abakatwegatako mbalamusiza nnyo embeera ya bunkenke wano ku Nassarod Mr. Update wetubadde tupulintingira police ebadde etuzinzeeko era mu kiseera kino abasajja bali munda mwennyini mwetubadde tupulintingira tetumanyi kigenderwa kyabwe kati n'okupulintinga ebifaananyi bya Kyagulanyi nagwo kati gufuuse musango okupulintinga posters za Kyagulanyi gufuuse musango kyokka nga wano ku Nassarod waliwo pulinta eziprintinga ebifaananyi bya Mwai Museveni naye bwe baba bagambye nti Mr. Update ali ku Nassarod apulintinga bifaananyi ne bazingako ekizimbe era nze ne Bobi Yanga tuyise ku lugwanyo so mu kiseera kino Mr. Update ne kukumye naye nga Mr. Update tusima tusi kubanga abasajja okutuuka mu mbeera nti okupulintinga ebifaananyi bya Kyagulanyi nagwo gufuuse musango mwanyi naze Patricia Ssewungu muneyo badde ombuusanga simanyi era nkwebaza nnyo gwe ombuusizza mu nsonga eno naye nga ekituufu kiri nti mbadde nzingiddwako wano ku kizimbe kwe tuli kye sijja kwogera naye abaana bannyambye Mr. Update nemba nga nsobodde okusimatuka nemba nga nnyina wendi kati mu motoka njesozze naye nga tubadde tuzindiddwako simanyi mwannyinaze amawulire Patricia Ssewungu agafunya atya naye nga yembeera ebaddewo that's why ntaddeko akantu ako babadde banfunziza Mr. Update mbadde nfunziddwa Mr. Update nenga just bifaananyi bya kupulintinga bifaananyi bya Honorable Kyagulanyi nenga eky'omukisa omulungi bifaananyi era poliisi yiino ekyagenda maaso n'okuyiga noza poliisi mugirabye baabo bayiye abawanvu n'abampi poliisi ekyagenda maaso n'okubeera nga etuyiga era singa mbadde mu kigudde waani mbadde nkwatiddwa naye motoka mwendi gye batamanyi kambawe ku Bobi Yanga nga basajja bano batiitiizi ni abantu b'okulayivu bano aba bagajjawo amawulire tugenze okulaba nti munnange musooke muveewo era bambi tubeebaza mwe bale tubeereramu era abantu bweru nabo batubeereddewo nagamba munnange wano musooke muveewo kati banange ebifaananyi biina musango ki ebya Museveni ebyabandi byonna biri omwo bali mu kubifuluma kyokka mbu ebya Kyagulanyi mwatya nnyo naye nga ffe tugamba teri kuzikiza mpaka nga twambadde engule robadobastyle era pulezidenti waffe yatugamba robadobastyle munange ngambye segirinya tusoke tuveewana era netwesogga era singa bamanye emotoka mwetuli maama bano batiitiizi naye nga bambi mwebale kutwagala madamu Patricia aha nze nkutidde amawulire ogajjawa nengambye amaanyi g'abantu era bagambye wano tebasobola kubajjawo ne bwe mutatya bagambye temutya wano tuli waka abaana b'omu kizimbe wano netugamba kituufu tuli waka naye tetulina budde obwo ate tudde mu kulwana ne poliisi tuveewo era netuvaawo naye ng'ebipande byo tubifunye tugenze nabyo Mr. Update oyo agamba nze segirinya ngenda mubeererawo paka ku ssaawa esembayo lwaki mulwanyi twagala balwanyi munange kati baleeta ekozeki tuli mu mmotoka mmotoka eritintedi tebasobola nakumanya mwetuli so temweraliikiriyoapdate ezimu kambalage agambye mali sigireka kati omwoyo kado jiwani banange yo nfulumye nayo politisha kya agambye nkubuuze nti gundi sente za posto zifunye ali ndoza ina za sindis kasimu kali eyo so yoyo Mr. Update waffe siya nze nabagamba seefuula era natandika ne Mr. Update epaka n'essaawa zino natandika ne Kyagulanyi epaka n'essaawa zino okitegeere ffe twagala balwanyi tetwagala bamasuuti nti ate tugende tutuule eri nedda kati omwoyo kadi ogiwaani nedda teerina gwe basobola giwa kale kankibagambe oba kye mubadde mwagala oyo yagirina
Oh, yo yo, si bien wano sa watin. Sinari ba de wafe mucharunga ndi mukolachi. Ne kadi era Mr. Update kadi njagala bagikuwereyo. Ngende, tugende banange tugende tutambuze enjiri. Katinga tojiwa doyo jiwani. Ha, fetwa galaba lwani, tetwa galaba masuita te kutula mu office. Neda, so Mr. Update ye kadi eri mu ngalo. Eri mu ngalo ze. Tewaba omunte yera likirira bambi. Nenga bambi tukozeseza lobado ba style era ne tu obusajja ne tubuyitamu motoka mwetuli teri nasobola na jiteba si yakuno munange we tuba tugenda mwebyo twebereramu mukitegeera twebereramu era ne tukola ki emali jibana emali Mr. Update agambe zimazi tadeno mukoti abadde ne koti najijjamu naga ene mali mwino kubira kata amulabi abadde amanya agenda ku ava kugula suit kumbi omusajja akukusa mali ya presidenti oyo bashegera soko bakange munjogere ne mommo mali yo Mr. Update ye mali nsobodo fuluma nayo yes, Patricia webale nyowe balire ddala Patricia bande mu munebalize akoze omulimu gwa manyi nnyo naye we unyesegenya ndi musajja nange fighter banfubutudde emali nfubutuka nayo mommo bafuteride ke mitwalo Mali banfubutudde bantu teka kaba na hiyo emali nga sigire kama bega hiyo hiyo emali ojine na eka muka gude no gamba na kwa sikare mali hiyo mfubutu sena hiyo nema ne we unye na chifana nyo ufana jiba nabasajja batitizi chibatisa na chifana nyo ufana jiba nabasajja batitizi chibatisa turumbye mufirudi twolekede turumbye mufirudi bambi mwebale kunsabira turumbye mufirudi teri kuzikiza village to village mobilization nai tetusinga okwetaga bambi Patricia Seungu munebalizeko yatubusiza Patricia Seungu munebalizeko bambi yatubusiza naga Mr. Update webereremu ngenzo okula busajja busaze kondo za patrol mugirabye ebadde ekimyenze kanu imagine sajja bano batitizi abasajja bano batitizi nnyo era singamba de mukigudde wani Mr. Update singa ndi mukwate na ye emoto kajensangidwa nga jendimu nga tewali muntu asobola kubeera nga akola ki ajitegeera so kye kitasiza Mr. Update katolekedde village mobilization amawulire ga kadi gigana nsanga mawulire ga kadi gana nsanga mu village to village mobilization nze sizikiza Mr. Update mawulire ga kadi gigana nsanga mwongere okusaba temutia tusigale kumulamwa kadi temutia president yagamba ti amanyi gali mbantu amanyi gabantu gagama Mr. Update ya ino kuba ne kadi president byayogera yagamba amanyi gali mu bantu president yagamba amanyi gali mu bantu president kiyayogera manyi gabantu gunda gogere ekintu kimu Mr. Update manyi gabantu fero je tushambuliza chovola ba Ronald Mayinja yali akoma mu people power president yebuza ku bantu kiri kitya nditumuleke ni kitambula bwe kityo abakatwega tako yembera bantu bangamba Mr. Update simairo ya fekweri simairo kweri banange simairo ya fe yo kweri na yebambi mwanyi naze bambi Patricia thank you so much we bali kumbusa we bali bambi tubuso tutasiza kwa Mr. Update ataka tisingandi mukomera ni bana ekifananyi obufananyi kyewunyisa n'okwewunyisa bannaye ekifaananyi obufaananyi nekitiisa omuntu bambi Patricia thank you so much webale kuntaasa wate Mr. Update ate ngende mu kaduukulu nkyalinda kadi ate amawulire ga kadi gandisanze mu kaduukulu ne Patricia thank you so much bambi abantu mwena munsabire saala webale nnyo mwebalire ddala kati ngeze mu firudi ngeze ku village to village mobilization tuna district emu gye tugendamu tusimbudde tugenze ffe kutimba bifaananyi bya president tugenze
kutimba bifanayi bya president because Mr. Update nkulembeza nyo mission 2021 mission 2021 jetusinga okwetaga mission 2021 jetusinga okwetaga ne bambi mwebale kunjagala mwebale kumbereramu mwebale kuimirira na Mr. Update sima bwongerwa mwebale kubiranga munjagala nnyo mwebale kunjagala nange nja kubagala banange munyina munsubira mubingi ateranga emusubire bwe mubinsubira nja kubikola mbabulira mazima segirinya sinza tuka mu parliament ya gwanga Uganda nenera bila abantu abambereddemu echo sisobola kukikola because Mr. Update nze munange mwe munjoze mwe muntu usiza wano wendi singa simwe singa segirinya siriwo nendi kyendi rwa mwe ndi kyendi rwa mwe abantu ngabankubide masimu nze sineba kako okuva ekiro mbabulira mazima kamba bulire sineba kako okuva ekiro abantu ngabankubira banga Mr. Update tulinze gwewe kane mbaga mubiba gomu ensolo ku kizigo kweri sineba kako kuva kiro kyonna mbabulira mazima bambi mwebale nnyo kubanga gwe mutanyagala tamusobola mukubira nyolo kuba munjagala chovula munkubira ne mungasigirinya kiri kitya nemba tegeza ensolo ku kizigo kweri mubeba gumu tewali kuzikiza ata Mr. Update sinza kubera diverted kuva ku mulamwa era nyino gusigalako because cyo tusinga okwetaga ye mwayi mu 7 okuta entebe yegwanga Uganda that is our main mission to overthrow the despotic regime of Yoweri Kaguta Museveni and his family echo ye missioni jetusunga okulembeza then bino ebirala byegattako bwegasi nolwekyo abantu mwenna munsabira omukatuliki nsabira omulokole nsabira omusiraamu nsabira buli omudini yo sabira Mr. Update sabira Mr. Update mfukamidde mutima buli omumudini yo sabira Mr. Update omulokole omukatuliki omusiraamu gwo wenna buli nzikiriza yo sabira Mr. Update mbabulira mazima esala ekola kinene nnyo olwero badde bankwatidde ku Nassarodi naye Mr. Update bwe ngudde wanseri mu kizimbe ekimu ne ngamba ali Katonda nyamba nsimatuke era Katonda na nyamba nsimatuka kitegeeza ti esala ekola kinene nnyo esala ekola kinene nnyo mu lutalo nolwekyo kyensinga okubasaba bambi munsabire nnyo tulabenga ekintu tukitambuza naye ewali Katonda tewali kirema abantu bange Mr. Update ngonyiridde nnyo nyiridde kubanga nyina amawulire genninda nyina amawulire genninda atenga amawulire ago tegasukka either lero bancha nga tunaba kugafuna nyina amawulire genninda naye nga mukimanye Mr. Update ensolo ku kizigo kweri bambi munjagala nnyo mwebale kuyimirira nange buli muntu yenna ayimiridde nange nsaba omukama Katonda akusasule musera abaana baffe abali mu nsi za Buwarabu bambi mwebale nnyo mwebalire ddala abali America mwebale nnyo mwebalire ddala abali UK mwebale nnyo mwebalire ddala abali mu Europe mwebale nnyo mwebalire ddala mwenna mungambye segirinya n'otulo twatubuuze tetunneebaka twagala kulaba linnya libayita segirinya Muhammad abaana abali wano ku ground mwebale nnyo Bobby Yanga webale Nuwa Mutwe webale abantu mwenna mwenna abandi mu basikayi soja ba niba Sauda Madada ba Apollo Aliho bambi mwebale nnyo mwebalire ddala eyo kyekitegeeza nti omuntu ayina omulamwa mbabuli ya mazima nze segirinya nyina plani zenjagala okulaba nga ntuukiriza saagala baana baffe kuddamu kufuna buzibu nga Mr. Update wende ekyo nakigaana echo na chigana chovola banze mu people power government oba mu nupu government minister Mr. Update na salawo nze mbere minister wa disaster preparedness owebigwa bitalaze bambi nsereko Arafat thank you so much mwenna aba postinze ku Facebook sina kinyiza kubebaza kwa segirinya ntunude ne ngamba segirinya nse munzi sendi mulamu kwa che mukozo postinga ndabiyenga segirinya nebwe ndi bavudde mbula mu bwenseno bambi mujja kunkabira nzikiriza nze nebwe mfa kati segirinya ndi mu mativu mbabuli ya mazima omukama Katonda nebwa mpita obudde buno ndi mu mativu munda ze love kyenalisi suubira kyenalisi labanga munda zo mukwano guno mukwano sigula banga nsaba mwenna Katonda basasule mu musera
mwebali nnyo mwebalire ddala mundaze love eno love sigira banga ne mugamba anti segirinya gwe tulina ye segirinya gwe tulina ye ate kirungi mu people power tugamba amanyi g'abantu gegasalawo amanyi g'abantu gegasalawo mwebali nnyo mwebalire ddala eno love na ruddo okugira ne bwenfa kati nze ndi mu mativu babule mazima ne banzika kati abantu bakubye simu no muliyo ne gugwako bakubye simu no mulimu no muliyo ne gugwako abalonzi banga beka wempe north otro twababuse kuva kiro tebanne bakako abantu banga beka wempe north bambi mwe bali nyumwe bali ledala mwe bali kunjagala mwe bali kunjagala mwe bali kumbereramu sina kya kubawa okujjako okubasabire sala okujjako okubasabire sala mwe bali nyu mwe bali ledala ntegedde gokola ebirungi no tambula nabantu mu mazima ga Katonda muguru abantu bakubereramu ate bwokola ebibi ense kuchawa munjagadde kyesirabanga munjagadde kyesirabanga munjagadde kyesirabanga ate ebintu bya Katonda Katonda ayina bwate bwe yabikola yagalujja kuchencha segirinya abantu balakulage kwagala omanyi omuntu wotegeera nti akwagala ng'oli munnaku ate ng'oli ne musanyu wotegeera omuntu nti akwagala kubanga omuntu ayimira naye mu mbeera enzibu aba akwagala n'omuntu ayimira naawe mu ssanyu era aba akwagala naye munda ze love thank you so much munda ze love eno love naaludde okugiraba mazima ga Katonda muguru nemba bulira nja kukola segirinya chokola nchimanyi mwanteeka ku minzani ne mugamba katulabe segirinya nga road councilor agenda kukola chi singafuka omubaka wa parliament byembala zenga ndi road councilor bwefuko mbaka wa parliament ngenda biongera ko bwongezi chokola bansiba mbategeza nonya akaluka honorable Robert Kyagulanyi sentamu 80% ne nonya akange ten percent. Lwaki? Because nsikulembeza nyo missioni jibaita 2021. Bambi wini ogambye seba sesegirinya. Otulo twambuze bambi. Kale bane tulirangane mpulirembera yonna kati mwanyi nazo nakoze semerege segirinya sine bakaku. Fetuli na mawulire gamu mu Uganda gago. Kuganinga ninge yagenze mu theater na yenga mulinda segirinja mu theater avayo avayo batavayo abantu bambi bonna bambi mwebale nnyo mwebalire ddala banange mfukamire segirinya naye mfukamidde mutima fukamidde mutima mwebale kumbereramu banange kino kyemunda ze ne bwenfa kati segirinya ne bwenfa kati ntegedde kyabantu bajja postinga nti ala IP segirinya resting internal peace segirinya munda zeko munda zeko abantu mwena ne munsabire sala amuza wandira bambi thank you so much amuza wandira bambi thank you so much we bali kumbereramu my sister Rebecca agaba we bali kumbereramu muganda wange andamani IGP mumunebalize we bali kuyimirira na Mr. Update Nkusa Francis okuve Boston ongambye segirinya tulinda mawulire gamugago tulinda mawulire gogo kage tulinda bambi webali nnyo webali leddala sekuritali yetye yekamocha mwebali nnyo mwebali leddala buli muntu yenna alinda Mr. Update lino nze kino sikirabanga Bobby Yanga webali kuyimirira nawe Bobby Yanga yangambye segirinya nyino okubeera nawe nkubeere ku kido paka ngekintu kiwedde bambi labono Sharifa angambye ndi wano n'okulya kwa nemye Mr. Update ninda kadiyo bambi Sharifa nabunya ah, Sharifa Nambuya, thank you so much. Sharifa Nambuya, angambi Mr. Apudeti, no kulia kwa nemye, bambi. Kamba, Bobby Yanga yage segirinya, kambere nawe mumbera yona, onalebo mwami Morisi, ongambi segirinya, nse, no mulimu kwa nemye ukora. Free segirinya zikadi, kashenja gala. Mwema manyinti kadi ya segirinya, wanange, ojagala nyo, chiteke yo ku Facebook. Free segirinya zikadi, tutaandike. Banange, kade tutade kupulesha banange ze sima inakumanya singana agenda da muchalo ne kade chance bia erolu jifuna bwent banu mbirawo banange kadi yo musajja nenga yo ajirina banange president wafe muchimanyi cha yagamba wano yagamba tieta sola gaba kadi yengo omuntu manyi ga bantu mweche musalawo chakola so mwebale kwagala segirinya mwebale kwagala struggle panga amanyi ga bantu galaze nti hei katono nyo akaliwe na ebuli omwali mukupostinga twagala kadi ya segirinya twagala kadi ya segirinya so kitegeeza nti amanyi mwegali tumulaba ze nina ensonga lwaki nayimirira ne segirinya njagala nyo abalwanyi abasinga ze sibalabangako na mu struggle nga batambula
Nese giri nyabuli wa motu vera na yo. Sange no moto kawajikubi ya masasi. Manya wafunye bamu kubye tiaga so. Yenso ngaruachi. Nse nyimiri dene segiri nya. Ila sigenda mbwa. Matenze chansi jenina. Bwembanja gadomu. Tuto ina na chosobola kunguro kunchu. Usantate to decide deri. No. No. Zena imirira ne segiri nya. Paka ne sawazinu. So. Tugenda kuimirira na ila kadi yoba nangi. Ajirina. Ajirina banange msale presa ene mpozi bomba magala teka u amanyi ku social media okulagaji che chigenda maso temuina buzibu muteke kwa amanyi nabira byedda so mudampita oninga yi bananga abantu bagala Mr. Update na yenge byo byona yeta bitunuli dali angambide obobi yango maye chiriwo mwana tugende tukole tukubise poster era tugenze mumulabye katoji moyo jiwani. Ha, bobe la gwenga guwa gaba kadi ojiwani kadi. Yo kadi ya Mr. Update. Kupase mbia yo kawa deka kodio na emwe demo. Ndoza na uba ya gade ukulawa kumbanyi gani ga Mr. Update. Nenga mongeremu. Misa jamanyi mwegariba nange buli omwa nkubira. Era singa mumanyi audio weni na wano kusimu. Panango musaje yakala tukola chakala tukutula mitima aba musabo ne bakulaga nti bobato wade Mr. Update kadi mbistwago bagenda jiva neda temogedde bubi ayogedde echo ayogedde bubi ne Mr. Update mwenyine agamba bwebaji ne bobate bajimuwada sigalarwa nakata tego gamba bweba te bajimuwada ogenda kuva mstwago mwebereremu statement statement nchamo ya jikoze mbulina wano audio we munta bulanjabu zanya ne mumogedde bubi Mr. Update yagamba kadi ni bwemba sijifunye. Chegeza Mr. Update amanye chamuleta mu struggle. Teyaja mu struggle kunonya bufo. Eh? Abalala sebo ne bakulaga ntanti sebo batompa de card. Basebo ne banyabo omulamwa gwe tuliko yentebe ya president. Yentebe ya president. So amanyi gona tugateke ku tebe ya president. Nambi tujiawo. Eh? Ochitegeera. Amanyi tugateke ku ntebe. Waliwa agame mwisegeza ulijo Mr. Update tewewa gila. Mbokufayo no gamba ni wala teba kuwa dekadi. Togenda kukola chiku famu struggle. Togenda jivamu. Uyo musaja amanyo chamu leta struggle. Teyaja kunonya kafo. Teyaja kunonya chifo. Banji sebo bali ya uvaga la bufo. Rumaro kufuno bufo. Banyabo mulamwa yentebe ya president. So. Tunywele tusigale kumazima. Nze Mr. Update ndi timu gwe. Nyebwe vate bakuwa dekadi. Sigenda kuvamu struggle. Ngenda sigalanga andwana. Na yera kadiyo iyo. Ashege ira. Nenga Mr. Update ojimume ojiwani banangi. Sa wezu zino andava kula iyo. Gwa gaba kadi. Ojiwani. Echisoka wa mute mumanyi. Bani abe simbye ku Mr. Update. Kato jime Mr. Update ojiwani. Waliwa gambe singa Facebook wateka kwa kapesa akalikodinga. Ae yange iliko bugundi. Ato ngenda buza nyebe mbuteka ko. Aine namba yange teka yoka audio ka sekendi nga satu. Sekendi nga satu ulio munga ayogera. Tuwa gala kadi ya Mr. Update olave. Comment sizilaba tuwa gala. Kadi ya segirinya twagala kadi ichitufu tujagala nenga bambi segirinya ye achali kumulama baba jimu wabateji bajimu wade yetafude yu ate gamba fe tulina ku pressure okusinga segirinya bana Uganda zisima ina kumanya musajjo no baya bawachi tochimaindi fe tuli ku pressure okusinga segirinya singa nze segirinya nali bade sina na manyi gagenda kunasa bana ngo musajjo no mu Yosebo wakulagako ndi yajja mu struggle kununulansi yafe si kunonya kafoka MP mpozi mwabalwanira obwa MP chemutamanyi nomusala gwa ba MP bagenda gusala era njagala kukendere nga ntuseyo iya omusala omukulembeze agambe mwe mulwanira obwa MP na yagenda gusala so mweberere mu
fetulwanire entebe eya president ye nkuru actually leta ntegeza abantu bobiyanga bagambe mpozi banange ebimu ku biwachi njagala Mr. Update nyingire parliament njagala okulabanga omusala gwa MP gukendera MP at sente nyingi omusomesa nomusawo bambi bafuna sente ntini so njagala nyoda bengo omusawo omusala gwa omusomesa nomusawo weyongerako ekyokubiri abantu bafa bali mu nsi za buwalabu. Mama, mwe mfana mwe. Segirinya we nyingirira parliament yegwanga Uganda. Njagala musala gw'abaana bali mu nsizabu walabu gwongezebwe. Abaana abo bakola nnyo ne bafuna emitwalo nsanvu. Emitwalo nsanvu government netemaka emitwalo asatu. Ne basigaze emitwalo ana. Ekyo segirinya kinnuma. Abaana bali mu nsizabu walabu. Ho. Kasora wanga segirinya ingi dechiyumba bwati. Mutandike kumanja segirinya. Twetaga salary increment. Actually munaku zange chikumi ezisoka. Echenjagalo kusoke lako. Bambi abana abali munsizabu warabu bakora nyo. Ate bana mwe mutubeeredde mu nnyo musitwa genu. Mutubeeredde mu nnyo tuyinza basa sulachi. Nolwecho nyino okulwanirira omusaala ogw'abaana abali munsizabu warabu. Echo mbabuli la mazima tuetaga salary increment. Aichitone nyo, mufuna milioni ya tisti bili na ichitundu. Neba na emituwala ana. Gwe minister osoboro zikolela. Gwe MP aganyo kuruani daba anabano. Osoboro kubiranga ozikolela sente ezo. Banangezo sente entono nyo. Nzendi timu mwe. Sente entono banange. Sicha abu enkanya. Bana mafabali munsizabu warabu bambi mufuna obu sente butini. Government nebabake emituwalo asatu. Tewali MP yali avuddeyo kulwanira ila chintu echa mazima ga Katonda mu gulu. Tewali yali avuddeyo na ganti banange bana bana bali mu nsizabu warabu nabo bantu basingo mothers mwagendeyo munonyeza abana bamwe ekyokulya ne si kya bwenkanya government neetaba faako segirinya nze nsobola okutuusa eddoboozi ly'abaana bali mu nsizabu warabu. Chovola bana imwe bali namwe kumbeerera mugaye mumbeereddemu nange sinza kuzikiza sisobola kubeera bira ate twetaaga MP owa diaspora ne MP omukyala n'omwami nga ba diaspora namwe mubeereri presented tuliza basa sura ki teri okujjako okubeera nga tubalwanira kubibanyiga mami omwana nabeera mu nsizabu warabu n'alwaza maama we ne bamulemesa okudda omwana abeera mu nsizabu warabu n'alwala embeera ne mutabukira nga tebasobola mukkiriza kudda njagala nwane ate ne contract zitwetaaga zikke twetaaga contract ebeere ya mwaka bw'oba oyagala okweyongerayo okukola ng'oli ni walinga contract za mwaka omuntu agenda okutuusa eddoboozi lyo mu parliament y'eggwanga Uganda is none other than Segirinya Muhammad because natandika obbalwanirira nga siraba nakwata kafoko naka abukulembeze nolwekyo Mr. Update jagala nnyongerezeko ku byenzenga nwanirira nyongerezeko nolwekyo ensonga z'abashagala ensonga z'aba queens abali mu nsi z'abuwarabu Segirinya nze nzitegeera nzeka nze nsinga otegeera ensonga ezo nzeka era bwe bampa kadi ya nupu kitegeeza kiba 2-in-1 nze mbeera MP owa diaspora ate nga nze MP owa Kawempe North Constituency kitegeeza nupu eba emaze okubeera ng'ereeta y'omuntu agenda otuusa eddoboozi ly'omunaku ly'omuntu anyigirizibwa n'emitwalo nsanvu ne musigaze emitwalo ana abafilipines bafuna miliyoni emu n'ekitundu aba Bangladesh bafuna milioni emu n'ekitundu bana Uganda bafuna emitwalo nsanvu ate government ne babaka emitwalo ana ekyo kyabwenkanya bannange ekyo kyabwenkanya Segirinya y'ensonga lwaki nyina mission and vision okulanga nuwanirira omuntu owa wansi action without vision it's just mere taking of time but action with vision can change the world. I'm here to change the people of Kawempe North. I'm here to fight for the rights of Ugandans, suffering Ugandans. Come rain or shine. Mr. Update ntabuse atogera ka arumanyi. Tariko zekeza. So Mr. Update ensongezo ze tuliko mwongero okunsabira namwe mwetaga representative. Mwetaga representative mbabulira mazima oba kiraba mwetaga representative mwetaga okukikirirwa mukabye banga this is your time this is the right time to change the life old of our people the life old of the suffering people aratangiriza almanyi teri kuzikiza Mr. Update ngenda kutabuka
accent ngenda zikyusamu kati enkoyo okozesa accent zineza bulijjo ngenda kyusamu mula sisinani ngambye Mr. Update ngata busenyu eh che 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 tari kuzikiza nenga bambi mwebale kunjagala mwebale kumbereramu kati abennugu twafunye wabe nugu bali basabirira mbaga anti Mr. Update so embera wete weri mwongero kunsabira omukatuli kisaba omusilamu saba omurokole saba buli kimu teri kitasoboka mu maso ga mukama katonda tugende maso tugobere teri kitasoboka oh my sister Rebecca agaba thank you so much eh my sister Rebecca agaba njolekedde village to village mobilization eh my sister Rebecca agaba thank you so much eh banaye munebalize ko my sister Rebecca agaba guno muri mugwakoze sigwa kusaga tugenze mu cyaro kola tutute bifananye bya president mu cyaro eh tusimbude tutute bifananye bya president eh mucharo tutabifana bya president mucharo tewali kuzikiza tewali kuumuza village to village mobilization hey why village to village mobilization amawega kadi gana nsanga mucharo nze njolekedde bambi munebalize my sister Rebecca agaba bine ifananyi biri 15 ange Mr. Update genda gwokole mirimu ja struggle eranze kati ngeze mu field ngeze mu field nebana yabantu munkubidde amasimu eno zivuga my sister yine mali nebade bajimpambiyeko police bade ensazeko nge mali yagale ejitwali nebane president yanyumirengera president ine banange president yanyumire ekifananyi banange lengera ekifananyi Chechinoche nyine ekifananyi ekyalagirwa. Egonzo lebe ekifananyi bwo kitino tatikinga. Tosobola. Toisembo de village to village mobilization teri kuzikiza. Mr. Update. Tewali kuzikiza. Bye my sister Rebecca Agaba. Thank you so much. Nsaba Allah kusasule musera. Tozikiza my sister Rebecca Agaba. Tuino kole mirimu gino kulanga buli kimuntu kitambuza. Njagala kulanga Nondo district emwe zo mu kyalo. Nze njolekedde ngenze mu kyalo. Mawulire gana nsange eyo. Amawulire ga kadi gana nsange eyo nti Mr. Update oli wanti ndi mu kyalo nti ekiwedde. Eyo gye navate. Celebration tunazitandikira mu kyalo. Celebration za kadi tunazitandikira mu kyalo. Fe tusimbude tugenze mu kyalo kutambuza njiri ya manyi g'abantu tugenze tambuza enjiri ya manyi g'abantu tewali kuzikiza tewali kuumuza pakanga engule tujambadde nenga nsimatuse okunjulira iyo ndoza mulengera bana ekifananyi kyekyo dengira ekifananyi laba president kino otimba kimwe wantu nekiriyo kachimya myansa otimbe ki Nsiyo na negamba, wow, chicho, bwete tugenda nga okutambuza emirimu, ejokulaba nga tweberamu, nokulanga amaanyi g'abantu, gatambula buli wantu wona. Nenga mwebali kunjagala, mwebali kumbereramu, so tusimbude. Mwe munampa amawulire eyo mu kyalo gye ndaga, ti Mr. Emas, ogulwa wonyama. Mwe munampa amawulire, ti Mr. Update kiwedde. Mwe munampa amawulire, nti Mr. Update kiwedde. Nze simbude ngenze. Tugenze milimu. Tusange, mawulire gana. Bobi yanga babulire, mawulire gana tusange. Misaji agambe munange Bobi yanga. Jangu tulumbe, mawulire gana tusange. Ningamba munange zingani na pulesha. Jangu tulumbe. Ndo za segiri nyamumuraba. Tayogera bogezi. Action. Yatugamba ndi akalula kanonya. Akake 10%. Aka president 90. Era mucha wakana. Banange temutya kadi yo ya Mr. Update. Tewabawo omuntu eyeralikirira, tewabawo omuntu atya kadi ya Mr. Update. Ife twasalawo okulumba nalonga twesigamuka. Nera kanebaze Uganda Police mwebale kukerewanga. Panga mugenzo tukanga twavuddewo daira twe tukoze salobado bastairo. Naye temwerabira nti omukulembeze yagambye kakadde. Kazei oyagala kuingira polisi kakadde wajiingide gulo kakadde omazemo emyaka ebiri kakadde
banange omusirikale asokerwako kakadde omusawo kakadde komanda Edimutwe nkulabye koli tata ewe bale kuberako komanda wange oyo musajja kyona kyendi ye komanda Edimutwe tata nkwebaza we bale kulemera ku mazima we bale kulwana bambi musajja watu mulwadde ali bubi nnyo naye katumusabire aterere Edimutwe mulwadde bambi na ye tumusabire era buli omu asabire Edimutwe komanda waffe kubanga nze mwana nange ngumira kugwe komanda Edimutwe ngumira kugwe gwe wanyingiza struggle nongamba po miyanga mwana nkulabyemu omutima omumalirivu lemera kotozikiza era wangamba eno gye tulumba mwana waliye enkokola waliyo buli kimu naye lemera ku mazima kasitola banga chokola oli ku mazima towuliriza bigambo by'abantu tata naguma era nenko pabuliche wangamba era ndi kumulama sigenda kuzikiza era kankusabiro terere tuddemu tuzoganye bambi komanda waffe agenda kuba bulungi nenga bambi mulwadde nagenzeeyo ne mulaba embeera yo mbi manya abalwanyi tebogera naye nze mbyogedde munsonyiwe abalwanyi tebogera nti balwadde naye bansonyiwe naye mbyogedde mulwanyi waffe mu ali mulwadde mulwadde ali bubi nnyo neka tumusabire ekyo nakyendi kyo nakyemula abawano yoyo Edimutwe omusajja yagaliza Edimutwe respect salute atuengere okusabira nenga tuchagendera dala mu maso village to village mobilization ife tulumba bambi musabire chali wa foyo komanda wa fe Jeno Edimutwe nzani yali amanyi uyo musajja ye yansembeza yamala kulaba loje nina nagamba mwana gwe tukwetaga kusechulite yo mukulembeze era nansembeza bambi chali wange byona bye wangamba nzize ngambira batata na ye naguma kubanga wangamba omanyi choyagala bobi yanga nte eno gye tulumba wali abalabe banji na yeremera ku mazima bagenda kogera kwe bigambo bagenda kola buli kimuko agalo kunafuya na ye bobi yanga bo manye chakuleta mu struggle yimirira awe era tovaawo ochegera na ngamba bwe commander salute na kopa buli kimuche wangamba era na chitwala bogera nensirika bagala tunafuya kutuja kumulama naye tetugenda kuzikiza tugenda kuma president wafe paka mu state house mwebale nyo mwebale abagale nchuka.